Ennaku z'omwezi nga 9 omwaka guno lujja kubeera lunaku lwa Sande. Uganda egenda kujaguza okuweza emyaka 54 bukyanga tufuna obwetwaze. Omulamwa gw'omwaka guno guli okukuuma obwetwaze bwaffe nga tuyita mu kwagala ensi yaffe, okwegatta, okukola ennyo. Nga tugenda okujaguza olunaku luno, nsaba Bannayuganda tubeere bakkakkamu, twagale ensi yaffe, tukole n'amaanyi, tubeere bumu era nga tujaguza okuweza emyaka 54. Ayagala okutwegattako ajje nga tujaguza independence, naye ajje mu mwoyo mulungi. Anajja okwagala okuteteganya independence yaffe, omukono gw'ekyuma gujja mumukwatako. This is Kingdom TV.